Oluvannyuma lwa Paalamenti okuyisa etteeka erya Landlord and Tenants Act, gavumenti ng'etteeka lino ly'egenda okulungamya bannannyini mayumba n'abapangisa n'okufuna omusolo okuva eri bannannyini mayumba. Abamu ku bantu abalina amayumba mu bitundu eby'Amasajja batabuse nga bagamba nti gavumenti yandibadde ya kisa n'etabateekako omusolo oguyitiridde. Manya nti buli kintu kye tulya kibaako omusolo. Bannannyini mayumba bagamba kumpi buli kintu kye bakozesa mu bulamu obwa bulijjo kiteekeddwako omusolo nga kati beebuuza ebanajja ensimbi empitirivu gavumenti ze baagalako okuva mu nnyumba z'abapangisa. Naye omuntu ayagala asasula omusolo nkeera bw'agenda mu ddwaliro asanga yeddagala. Kyekyo ekintu ekiruma abantu. Asasula omusolo gye gulaze ku bintu ebitaliimu. Ground rate ni property tax rate. Ebintu ebyo bikusala bitegeezeddwa nti ekimu ku byo kisigala ku LC, ekimu kye kigenda mu gavumenti. Naye tetumanyi oba lisiiti zigenda kuba bbiri, ku nsonga eyo bejja kuba lisiiti emu bo bagabanire eyo. Nasa Jumbo omu ku bakozi okuva mu kitongole ekya URA ategeezezza nti Uganda terina bw'esobola kulaakulana singa abantu bepena okusasula omusolo. Obusobo 19 bwe batugamba okusolooza mwe tulina okugabanya ne Masajja efune enguudo zino zonna ze tugenda okufuna wano. Meeya yonna gy'agenda okulobinga kulayirira ssente z'agenda okujjayo ze ssente z'omuwi w'omusolo. Abatuuze bategeezezza nti omusolo gwandibadde mulungi okusasulwa singa gavumenti ensimbi ezikozesa bulungi n'ekangavula n'abakozi baayo abeenyigira mu bikolwa eby'okwonoona ensimbi y'omuwi w'omusolo. Gavumenti yaffe ennungi emaze emyaka 3-5 mu buyinza, naye ku ssaawa eno omuntu gwe yasanga ayinza okuba ng'ali myaka 4-5 oluusi nga teyasoma, gavumenti emulaga emwagazisa okufayiringa ebintu ebyo. Nti ebimu ku bintu ebituweesa omusolo nga tuyomba baganse okukola enguudo zaffe zino, so kituyambyeko. Ssentebe w'ekyalo Masajja Yusuf Sentamu agambye nti bakugenda mu maaso nga basomesa abatuuze ebirungi ebiri mu kusasula omusolo bo ng'abakulembeze. Kubanga singa tebabasomesezza bajja kuba bawa ekyo kye batamanyi, balabanga eky'okubakako obukasi. Olwaleero waliwo omusolo ogutambula oguva mu Buganda Land Board ogw'obusuulu, abantu baffe tebabimanyi. Zubairi Duwalira, BBS TV Faina, gy'otobadde.